Eating pilau in a while. Yeah. We're there dancing. The dancing done already 6 a.m. So we're there at 9 a.m. in a breakfast session by the night. You see me? Makwanzi we're there live and direct. You see me? This is now this is the experience. You remember? Listen. Remember back in days, we used to do this. So this is the kind of experience we want the people, as in the feeling we want the people to have. You can see the girl from Shesheri is eating like the girl from Kabale. Yeah, you know. Man, I like the way you eat, man. So it's an experience in the world. Yeah, I know. Kale katudeko mu Luganda, kale aboluganda mutubulire mu Luganda kitegeeza okubeera eno Musa. My dear, what would it dance in the wild over? So this is the wilderness we're talking about. Mbadde tusigale mu Luganda. Dance in the wild kitegeeza ki mu Luganda? Okuzinira mu nsiko. Uwanga ate tugitukuba mu. Mbadde ngenda kukola amazina gagaga mu nsiko nga ngeza. Zina kabe? This is dancing in the world. Tunula eri balage kati zina dance in the world. Nyenyo mugongo. Akachere katuyanya mwana time shot vila nino sweater oh yeah then even the girl is too hard one beside me church avitia that's in the world what one get win about the people Zakabi Miriam ko tulabe Cinderella sanyu ene sati si yange yachali wange najimubyeko in fact amaina kumanya nti njamba tuka muko tulabe amita Bruce Martins masala tuko tunulere tukubuzi sembe tambula ngo yambuka madalere ati genda muzungu yakagwe tulina mu kitundu abasigadde balinga ojje manyi ali mu kulya kachera linga lyamberenge subhanallah Pilao in the jungle, in the forest. South Sudan ambassador is around, by the way. In this jungle. On city. This guy here. Can you see me? Yeah. Yeah, man. Yeah, great man. Neka chechiriwo ngoje kwa kachere. Kachaka ketugenda oliya kwa kachere mwenye mkalide munga akaberenge. This is Oje. This is Keke. This is Cartel. Yeah, man. Banang. Straight out of Tough Empire party people. Oh, that we say. These are Keke selector Musa. Kale. Onakolwa lero we are having fun with the party people dancing the wild, man. Enchamu bere kuterefa ina muliembo zijenge no kunywa kumacha. Ngende okoge abana nalabye tent ngaze bujugunda. Na yetu atandikide ku iyo. Bokokolo bugeyangana. Etutu setu chia. So guys, you should subscribe on our YouTube channel Sebitrak SUG. Nabadde Dubai abana banjagadde nnyo bangamba baje Uganda bagala chakalamu. Mazo booking ekifuba kitamo kwanza. Ne phones zizo abo mukula zikulaga abana bejjinja bali mu kwebuya ebifaananyi ne serebu avudde Kampala. So kwe gamba buli muntu kina mutano. Nekirala guys, nadde ntambule ggulo nensanga abaana eyo nga batunda enkoko n'enkoko yegundi yatandise okwonoone nalidde enkoko nga ninga alya eaten alive ng'omusaayi gutuluka omwana nangamba ate yetuluka omusaayi ate yesinga okuba you guys tulye ennyama gana amasowaani lindako waayi mukulu amasowaani bakyalya This is eating pilao in the world over. My name is Sadi Bosch. Swimming live on my YouTube channel. Following up Instagram at Sadi Bosch, Facebook at Bosch256. Then YouTube at Sebitrak YouTube. Oja kufuna bulungi. Then kuza no muyimbi atambula ne bijiko. Soko je jango. Sira seka abantu muinterview nga ndiye mukujala. Akana katukula. Kona kaseka muko tulabe. Sigo ya propose. Can you propose? Tochogera kitegedde sagalazi. Nze va proposing. Why chechiriwo? Bakuyitani amanya ndabo tambula ne Steel and Tube. Tira music. Tira music eh? Tira kijiko. Toyagala kyo. Ne tira music. Music woyimba wa gospel oba wa tira music? Dancehall Dancehall kibasegeza ki ebidongo by'omuholo.
kuzina muholo tuba tulina guzina nga tugumenyeka omuziki abana bano mulinzita tuba tulina okukola ki ogumenyeka nga bwetuguzina owayo omuntu akolera for the first time obadde mu music industry for how long? Okuyimba professional. Yeah. Lockdown. 2019. Yeah, like Sarah want yes, I want this. 18, 19. Luimba chilo tandikira. Kijiko. Kijiko utambula lutia. Agala nyimbe. Nituwe mu kapira ka kijiko. Nikijiko enzatabula bule musajja gwa bubira. Nikijiko enzatabula gwe beyunira enzabakira. Kabikuse atesagala onsirise menkese yongeza mbaka kasombe mbisa amanyo mekese aba Babylon sagala mwise musembelere mzisengese just yazemaleka muyimusenga neye basazukuse obaleka bayimusenga neye basakoza atya azukuse. So guys, onako lwalero ndine kijiko na tabula bakajiko na tabula oba kijiko na tabula oba jalo ene tabula mu chips ku street za Kampala oba ejiko etabula mu KFC abana be Kampala bagali mu KFC bana no tubabuza zazine jike za sokera da zitabula mu gama watu ina gama kati waweta jiko naitatira ngamba ya waweta jiko eno sinze na juweta bajimba ani ajiko chaliwana bamitaka ya man. You have a boyfriend? I have a boyfriend. You have my boyfriend, right? Sirina. Toina boyfriend? No one can claim me. So abali eyo abana wala videos ababira mu UK abali US bali katwale ivuga yero gamba ze kagadde ne namba ya simu yange lya wansi njaka kutulusako bokoma Uganda mu holiday we bulungule kantu ko siku ina ko buzibu obagala ubera mu sex ngo chogera nange mbagala ngamenja nakanje bagamba nange nawe wamambagala neze simanyi bintu bya sex oli single I'm a bad girl oli single wow chuko tunemuko wote wow omwana ali single. So guys abali eyo kitusaba kiri kimu mumuje musingulule mumusi bakwita kusigukulula. Are you virgin? Yes, I am. Why? Dinako. Are you virgin? Dinako. Are you virgin? Yes. Ochali mberera? Yes. Ochali mberera? Yes. Oh my God. Subscribing embozi yemberera tugirese wano twenzaji na mutano tali mulajirina. Oli mberero ine mbuzi. Onekibaya abantu abagalo kwekuma. Wekumye. Tolaba ko musajja. Olinze bufumbo. Sina bakwetuka. How old are you? I'm 16. Sembeza bulungi. How old are you? 17. Togata. How old are you? You're 16. 16. Oli serious? Sina bakwetuka kale. Anti oli 16. Webitio. Tola tomiti yanko musajja ina musonga ziki. Balaba bulabi nga wenkula bakati. You still have your guts? Yes. Eyitebe kimeme. Twekuma munangera abana abato abali eyo bato banange twekuume nga wenkikola. Wow. Tekimenya. Tekita tuba tweziyiza bintu bingi. Ku myaka 16. In fact sina nakogera kwe embozi kubanga sinetuka. Tunetuka. Toyagala kusama musajja kusemberera. Mbera njagala batunulako obutunuzi. Ngata kustaina kya mikola. Anti sina bakwetuka. DJ, what's up man? I'm easy man. Nsongo zegedde. Nsongo nziwulira. Abana bali single tanetuka myaka 16. Twamulese mu dance in the world. What was them dance in the world watonako? Tubadde tulina chikuba dance in the world but people baganda bange ndikatoka abwe. Wekedeko bakulu boy. Ba DJ OJ Batero Keke nembalongosa nendongosa ngato zabe kwandika tubantu matumako OJ bane musajja afani Timo ali wagulu Butcherman naye musajja oyo onako the Butcherman Zimbabwe. Guys, I love you so much. You should subscribe and follow me on Twitter at Devosh Instagram at Devosh Matov. Ukosama ku YouTube Tila Music. Tila spelling Party people. TILA. Ani. Tila Music is TILA MUZIK. Z. Yeah. Like Z. Wait. Z. Yo, chemwite. Mujogera mchezo. Instagram ukosama nyachi.
Tila Music. Tila Music amanya gegamu? Yes. Facebook. Tila Music. TikTok okwesa manya? Sibikola. You're not in TikTok? I'm shy. You're shy? Because you're still young, eh? Yeah. Wow. Hey, underage, eh? Yes. Unene nsonye? Nene nsonye smile kuna mola. Hey. Byonna bisangano ku Makwanzi Falls olunaku lwero wetuli tulina abaana balina ensonyi abaana batamanyi kwemoola bwaseka omanyirawo nti kyana kitonyo myaka 12 emberera damu enki emberera tina ki emberera bite erinnya libagamba gwe gwani ndi emberera kila kijiko emberera guli emberera abaana bali yo Kemba mbagamba omwana ono akyali emberera abaana bali eyo mu Netherlands abali Amsterdam mbagamba omwana nakyali mbeere ate omwezi ogujja ndi Amsterdam era bwe mba musabye ka olina passport? Yes. Era nsobola omuteeka wali najjanga handi luggage kuba tebikyatumenya nnyo November wali agambye mbafajja abantu bayembesera n'akasanga mukagwa mu kibiri kwekweka nange nja kwekweka mu kibiri I'm brief aba Amsterdam olina passport gitegeke kati oli engoso tuwa tiketi y'omwana ono kikoleko ebisigadde temumanyi temuŋŋamba akanamba k'essimu ogenda oyita ku WhatsApp okubanga otufuna amangu kali awo wansi awo sigenda kasoma nnyo okujjako ya Proud Possible mu Carnet Global Services sigala wano kale kantuule tuula wano we are proud sponsored by Carnet nnyo kate embuzi eveeku obita malumungu embuzi egenda ambade bagamba we are proud sponsor by Carnet Global Services bakutegeeza ati muganda wange ngo yagagenda kutravelinga ko Dubai abajite Dubai ogende okyali kwa ku Burj Khalifa ogende ko mu Fujairah ogende ko Jumeirah ogende ko ku Dubai Marina Walk okitegeera banonye ko mu Carnet Global Services namba kali mu box wansawa olengera katera ate bite mutabuseko akanamba kali wanse mu box olengera ozi ya balance ojiwandike then ngoyaka agenda kolya ku Dubai afuna omulimu gwa mulungi bangambye bakyalina emirimu gya traces ba security guards ba drivers taxi drivers in Dubai na Abu Dhabi enamba y'essimu welia wansi mu Carnet Global Services bakutegeeza nti banonye ko muganda wange tojja kwejjusa bangi mwangambye nti message balina nyingi abamu Carnet babaddamu wabukubi numbers direct bajja kwa kuddamu bulungi omukulu Michael Mukalazi akutumiddeko then Mpombo African Restaurant awo Dubai Mudeira wenali abaana bandabirira bulungi ne bampa oluwombo ne bampa oluwombo lw'enkoko olw'ekyennyanja olw'ennyama mbinyeebwa abaana baawo mu Dubai wonna olina okunena ku restaurant eyo kabana Uganda yoka Mpombo African Restaurant ku Montreal Hotel awo Mudeira first floor ojja kutuukawo olabe ekipande Mpombo African Restaurant genda olye then Dubai mu December era nkyankoma wenveri nzija Dubai nkoma mwana yangambe ndenzire ku Dubai mvudde navudde nga nyirira nnyo ngenda kudda si mu bubi ngani no mwana emberera njagala mu bakwasa bulungi mu munonyeko ku Instagram bakunonya ebisigadde tebinkwatako gamba tebisigadde tebikukwatako ebisigadde nsinikira mu nebinyo byange siyokera bwentu ndi muto oli kito I can feel the pain by the way kwogera wente mwigirize empisa embi ayogala kunyonona wow amakuga yobwanji abana be Dubai mwana muteke mu ticket nina Kim Swag oli Dubai omwana wono muteke mu ticket mukuletere just tulyemu naye ka weekend ngenda kutwala mu desert safari otuleko ku pichi ziri waniko obugere ogamba otandiko kulumya oli bamuyitani sute ligwa litya bera bulungi mwera wakemino kola mu subscribing nze kati wano mbamba sibudde era bwe situka bwenti mbangenze kusitula nengenda mu nyanja mu mazonda aba bulungi kamera ngeri wansi olaba situla wagulu so wagulu kati jikole boti jikole boti otanso jiga kati wano mbangenze mu mazi omukulu DJ alieri yangambe yabuze plot wali awaliranya amazi atana ku 10 wano naguzeewo ngenda baterawo beach omukoma wa Uganda ngambera bulungi nze kati mu program vumbula ku WBS nange Drake Sekeba bwenti bwemba sibudde mbagambye temuvaako where quality matters bere bulungi mweraba nyenze wajajja kungu ekaninya lyato omukulu wasigadde wala bemana kola ebintu kusika ka view sebo mukama wange wano wesiima nenenya mu lyato bagamba nze ngenze kulamusa ku bajjajja bange mu nyanja
Abaana embeerera mbalese ku lukizinga mbeerera. Wama tumalirize wano. Beere bulungi mweraba.